wa mukadde waffe Haji Katimbo omugenzi inshallah musonyiwa musasire nebaza abawalimu bannange abasoose kadde wa muganda wange Sheikh Hassan Karuma Musanze asomesa saba Allah mukumire ekitone ekyokusomesa ekitende ekyokusomesa eddiini paka Allah wanamujjulula programu girankwasiza yakwanukula byonna bansobodde mu bibuuzo byesobodde inshallah tujja genda tulinoonyako mpolampola barakallahu fi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sheikh kiramu bakitya bakikola byonzikire kunobbe walala ate abasiraamu ne batunula walala olw'embeera ya ddalasa. Okusooka kwa byonna alqibla kibaita qibla sharutu oba istiqbalu alqibla sharutu min shuruti as-salah karombolombo inda al-ulama okutunula mu kibula nga tusaala era singa oli akikola amdan kagenderere n'agaana okutunula gyetuteekeddwa okutunula essala esobola okufa kaso kikola kaki kagenderere. Wekitiibwa Allah yennyini yatulagira okutunula mu kibula Quran oluvannyuma nekibeera nga kalombolombo akamanyikiddwa mu bulombolombo bw'essala. Wekitiibwa Allah agamba kad nara taqalluba wajhika fi ssamaa tukulaba Muhammadi nga buli kaseera ekyenyi kyo kyolekeza waggulu falanuwalliyannaka qiblatan tardaha tugenda kuyolekeza mu kibula gy'osinga okwagala. Nabbi yamala emyezi 16 mu hadithi bwekityo bwe kyajja oba 17 ng'ayolekera Yerusaalemu ku Aqsa awali masijidi gy'owulira baganda baffe abayudaaya babalwanyisirizaawo essaawa makulu. Baganda baffe abasiraamu abaliwo abayudaaya babakola ki babalwanyisirizaawo, naye nabbi bw'amala embeera efaanana bwetyo okubeera ng'ayolekera eyo owekitiibwa Allah n'amukyusirizaamu. Bw'amukyusirizaamu bigambo bye yagamba falanuwalliyannaka qiblatan tardaha tugenda kwolekeza ekibula ky'onaasiima Muhammadi kyava mugati fawalli wajhaka shatra almasjidi alharam. Eyo fiilu amur ekyo kikolwa kyakulagira yaqtadi alwujub kitegeeza bwatteeka bwakutunula mu kibula fawalli wajhaka shatra almasjidi alharam okuva n'olwaleero yolekera Makka awali masjidi alharami wa haythuma kuntum n'abasiraamu bonna gye bali ekikolwa ekyokulagirira kijja ne gye tuli fawallu wujuhakum shatra mwolekerenga Makka. Kitegeeza ki baganda bange obwetteeka bw'okutunula mu kibula kati mukibanga kyatteeka oli alina kusala magezi kubeera ng'atunula egyo tukola ki gye tutunula wabula wayinza okubeerawo embeera ezisobola okubeera nga zikikyusizaamu olw'obuzibu obuyinza okubeerawo. Mbeera ngaki? Embeera ng'omuntu ali mu kidduka abawalimu baamuwaako haali eyo nti ye kasaala banga kibula eri wano n'atunulayo ogusooka ekisolo ne bwe kigenda kimukyusa kitya nga kimukyusiza kitya tumugamba nti atunule byaba atunudde yonna olw'embeera ekola ki eriwo. Mbeera ey'okubiri eyinza okujja nga ya lutalo lunyiikidde ne mutunula mu kibula omulundi gumu mugenda okugira nga temukyasobola okujjako okusaalira mu mbeera eyo. Kiyinza okumala wiiki nnamba ng'olutalo bwe lutyo bwe lukola ki oli tusaba Allah tukuumire embeera y'obukkakkamu n'obutebenkevu. Akati embeera ey'okusatu gye twaliga nti eyinza okubeera nga omuntu asobola okukyusa n'atunula Allah waba asobodde okumutunuza y'embeera ekwatagana n'omuntu okubeera mu kitundu ng'obudde waliyo ghaimu. Al-ghaimu kitegeezaamu ebire si kyangu kuzuula njuba eva eno oba egwa eno agenda okukkakkana nga Allah amugeredde nga tekuli n'amanyi kibula. Omuntu oyo tumugamba nti atunule waba akoze eki waba asanze. Lwaki
nti wekitibwa Allah tabaraka wa ta'ala fa aynama tuwallu fathamma wajha Allah jemba mutunudde mumbeere zifaanana bwe zityo owekitibwa Allah tabaraka wa ta'ala gyali. Barakallahu fikum, jazakumullah. Ayina ekibuuzo kyabadde abuuza ku ekyo kimaze kiramba kisokufunula abasiraamu nzikutunudde walala neffe netutunula walala olw'embeera ya dalasa. Omuzikiti okutunula ewalala kirala n'okubeera nga nammwe gye mutunudde kibula. Biza okuba nga gye gutunudde nammwe gye mutunudde nga yonna kiki kibula, naye obuzibu bwakyo yonna kwe kubeera nga mmwe gye mutunudde si kiki si kibula. Barakallahu fi alanshafu njagala nnyo okuzuukuka okusaaga ekiro naye bwe ndeeta nniya emisana naye sanga nga yadde nenzuukuka okusaala ate nesubuhi ngisaala leeti ngasawa bbiri nkoze ntya. Ayagala nnyo okuzuukukako ekiro naye agenda okugira bw'ati ng'agayadde tazuukuse, ne subuhi yennyini eri ala khatari agizuukuza agisaala obudde bukoze eki obudde bugenzi. Tumugamba nti asooka anyweze subuhi gyasaala nga obudde bukola ki bugenzi. Lwaki bannange nga tonnaba kunyweza kyatteeka ng'ekyo essola ejja n'omuntu mbuki sunna sooka ogikole ki nkitegedde baganda bange. Sunna ya salatu layli sooka ogireke, era kyekimu ku Ramadani. Oli n'apapa naga nti ngenda kusiiba sitta nga Ramadani ekyakoze eki ekyagaanyi. Sooka onyweza ebyetteeka olw'ensonga nabbi waffe yatugamba teri kisanyusa Allah, teriyo mulimu gw'osobola kusembera nagwo wa Allah. Bino bigambo bya Allah mu hadithi al-Qudsi, nga mulimu Allah gwe yakulalikako. Kati sooka onyweze essala ey'etteeka, subuhi ogisaale mu budde ogituukirize, then Allah tabaraka wa ta'ala ajja kukusaasira ne sunna ojja gikola ki ojja kuginyweza eya layili. Mubiyambako omuntu okubeera nga anyweza essala ya subuhi okubeera nga ye kennyini bw'abanga agenda okwebaka asoma obulaadi. Olw'omusajja gwe bayogerako nti ekiro kyonna yeebaka n'obudde n'akola ki n'akeerewa, nabbi yali amutenda yaga nti omusajja oyo shayitaani emufuuyisa maki mu matu. Ekiro yeebaka buki bwebasi. Kati faayo okusoma obulaadi bw'okukola ki okwebaka Allah asobola okuyisiriza. Kyokubiri naawe kennyini nnyini okwemanyiza okuzuukuka ng'obudde bukyakola ki bukyali. Bwe kiba kigaanye abawalimu ababaga nti okusulako ne banno mu nnyumba obutasula otya butasula omu abanakoonako nti munnaffe obudde bukoze ki bakoonako bakunabbaha. Ekyo kikulu nnyo. Ensonga endala esobola okuyambako omuntu okukeera ku makya bwe biba bigaanidde ddala okutega munabbahat, ebintu ebisobola okubeera nga bimusisimula bimuzuukusa bimuyambako nga alamu n'ebifaanana bwe bityo, asobola okuvaayo n'abeera ng'asaala mu budde. Naye tolagajjaliranga essala ya subuhi, togiragajjaliranga okugisaala nga ogisaalira mu budde bwayo. Barakallahu fiikum. Abashekhe, omuntu eyalumwa y'ekatwe taba na ssanyu lya nsi. Eyakola ki? Yalumwa embwa y'ekatwe. Embwa y'ekatwe eriwa? Segasa olutaamu nga musifadaka eyo ndaba eri siriimu. Embwa ye siriimu. Allahu akbar. Talaba kuki? Taba na ssanyu lya nsi. Taba na ssanyu lya nsi. Olwaleero waliwo eddagala nga basobola okuwangaala kasita bafuna omuntu ng'omuntu oyo bafaananya ebitindo ng'obulwadde babufaananya, basobola okuwangaala ne beeyagalako kye babakoze eki sobodde. Saba ataasa ekirwadde ekyo. Sama kisaasi. Barakallah. Shekhe, lwaki imaamu
lwaki imaamu oba baimaamu abatusaaza tebasoma Al-Fatiha ku swala ya zuhuri ne asiri lwaki? Arabika ye atajiwulira buki buwulizi bannange nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam yalinga asoma suratul Fatiha mu swala zonna, era bamukuba wali mwe bagamba bwe baba bavunula ekigambo ekigamba nti walaqad atainaka sab'a min al-mathani, si aya bwe gamba wal qur'ana al-azim. السبعة وسبعا من المثاني سورة حجر، سبع من المثاني سبع بعد ما تجزام سورة الفاتحة يا آية مسامو أبغانتي من المثاني باتي فنغت تثنى في القراءة في الصلاة تجي سومي ميوندي جسوكو غمو مچي muli raka ogendo jikoraki ekyo kyali kimu ku bigambo by'abaki by'abawalimu. Ne nabbi Muhammad swala zonna zibereza abantu basizaki yasomeranga mu al-Fatiha. Era obujulizi buluddawa sahaba bwe mbasira bidda Abdullah ibn Umar bwe bamubuuza nti kaifa ariftum qira'atahu, mwategeeranga mutya okusoma kwa nabbi Muhammadi mu swala ez'ekyama? Yagamba biitirabi lihiyatihi, twalabanga Ubaibu yagamba nti twalabanga ekirevu kya nabbi nga kikola ki, nga kyenyeenya bwekiti netutegeera nti akola ki, nti asoma nabbi waffe Muhammadi alayhi salatu wassalam. Barakallahu fi. So tusomeramu, teriyo imaamu akkirizibwa kusaaza abantu nga tasomeramu ki al-Fatiha. Faddal. Sheikh njagala kumanya obagatta essala. Ayagala kumanya webagatta essala. Okugatta essala tekitegeeza nti ozisala lumu ne zisalaamu emu. Waliwo yakibuuzizzaako gye twabadde alowooza nti bw'osaala nnya khalas raka n'essalaamu ekya. Bwe tuba tuwuli mu lugendo omuntu akkirizibwa okusaala essala eya dhuhuri n'eya asiri mu kiseera kye kimu naye nga eyina salaamu mmeka? Bbiri. Era mu lugendo akkirizibwa n'okuzisalako mu kifo ky'okusaala nnya n'asaala mmeka? Bbiri bbiri. Akati bwe tubeera mu lugendo osaala mwaziina ne mukima essala ne musaala ebbiri. Bumala okutoola salaamu ne muleetayo obulaadi obutonotono. Sheikh Ibn Uthaymin Allah musiime yagamba nti ala haddi ma yaqulu al-insan astaghfirullah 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 allahumma anta as-salamu wa minka as-salam tabarakta ya dhal jalali wal ikrami. Akomaawo ng'ayimuka amakulu si kya mu sunna muntu kuyungirawo nga talese buki bulaadi. Oleetawo ko bulaadi buki oba bamu tutera okubalaba olwokuba tuli mu lugendo mangu mangu ye ogenda okugira bwati ayimukirawo buki buyimusi oba oyawukanye ku sunna. Akati bw'omala okuleeta obulaadi obwo butonotono ng'omu ayimuka akima ki essola, oba gwe kennyini nannyini lugendo yasadde ng'okima essola ng'oddamu nga osaala raka endala mmeka? Bbiri, era ng'otoola salaamu. Barakallahu fi. Ate ekikwatagana n'omuntu ayagala okugatta nga si mutambuze, kiyinza okubeera olwe nkuba etonnye kimanyikiddwa mbigasa essola, kiyinza okubeera olw'obulwadde oba olw'embeera yonna eyinza okutusumbuwa ku ssola yaffe, nga bwe kyajja mu sahihi Muslim hadithi ya Abdullah ibn Abbas ng'alaga nti nabbi yagattako nga waliwo embeera arada an la yuharrija ummatahu, yagala okutateekerawo ba umma ye buzibu bwe nga tebamubuuza. Yagattako nga tewali lugendo, nga tewali nankuba. Ne bamubuuza nti yali ayagala ki? Nti otufuna embeera ng'eno ey'eddalasa tuyinza okusumbibwa, embeera ey'omukolo. Mbadde mukimanyi nti emikolo abantu tebasaala, nyina abantu tebasaala ku mikolo. Ate abantu temulina kyewunyisa ne kufa abasiraamu ddala tetulina puroguramu z'essola muki mu mikolo. Aga nti naddala abagole
omugole omukyala yeebalinga gwe baaga nti wamala ku mukolo gwo teri ki abeera mukuloola abagole abakyala mutye Allah agenda kubabuuza basinga b'abantu mubalabuli nammwe bakojja b'abantu n'abakungu ku mikolo egyo bannange mulabule abantu bafeeyo nnyo ku budde bwaki bw'essala akati singa omukolo gubeerawo ng'ogwo tusobola okugatta essala naye bwe tuba tugatta tetusalako tugatta namba osala dhuhuri 4 ne asiri 4 essala zino wammanga tukkirizibwa zisalako mu lugendo essala eya dhuhuri essala eya asiri n'essala eya ishai zino essala wammanga tezisalibwa ko esooka bagiyita subuhi eyokubiri maghuribi kitegereka barakallahu fi adamazeka omusajja wange tasomesa busiraamu naye ng'atamanyi musajja we tasomesa busiraamu naye ng'atamanyi Allah mubanja zakatul ilm Allah mubanja zakatu ki omu ku bawalimu yaga nti likulli shay'in zaka buli kintu kirina okuvaamu ki wa zakatul ilm taalimu ne kye bayita zaka ya ilmu kugikola ki kugisomesa kukwata abantu n'obeerako nekyo bakola ki kati Sheeka Hassan wano musanze ali ku zaka okusinziira ku kigambo ky'omuwalimu oli abadde ali ku zaka ng'ali ku zakatul ilmu awa so buli kintu kibeera naki ne zaka kati zaka ya ilmu mutegeeze nti kye bayita ilmu erina okusomesebwa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab yagamba nti ilam rahimakallah annahu yajibu alayka ta'allumu 4 masail kitegeere nti waliwo ebintu binanga byateeka ku buli muntu naye nti ekisooka al-ula al-ilmu mu byoteekeddwa okukola kwe kugenda onoonye ki okumanya wa huwa ma'rifatullah wa ma'rifatu nabiyyihi wa ma'rifatu diini al-islami bil adilla omuntu okutegeera Allah we n'ebimukwatako Allah ng'obutagattibwako Allah nga obutayingiza mu ddiini bikoze ki bitagwanidde ekyokubiri n'omuntu okubeera ng'ategeera nabbi we kyokusatu okutegeera eddiini y'obusiraamu nga tubitegeera na bujulizi okuva mu Qur'an ne mu sunna okusinziira ku ntegeera y'abatusooka wabaki abalongoofu ensonga ey'okubiri yagamba al-amalu bihi okukolera ku ki ku ilmu eyokusatu yagamba ad-da'watu ilayhi okusomesa irimu n'obeera nga ilmu eyo okoola n'abantu babeere nga bagiyiga oba bategeera Allah tabaraka wa ta'ala kozi n'ekisimba yagamba as-sabru ala al-adha fihi okubeera omugumiikiriza ku bizibu by'ofuna ng'osomesa eddiini barakallahu akalaadi kalamulwa katya mu busiraamu bwe tuba ng'ategeezaamu kalaadi okubala entasbihi ebeera sunna naye bw'aba ng'ategeezaamu akalaadi kano akembira ekyo mukhalafata sunna kwawukana ku ki ku sunna nkiddamu bwe tuba nga tutegeezaamu obulaadi bwaffe buno nabbi bwe yakola ki yabuyigiriza era ye sunna yagamba ya ma'ashara nisa alaykunna bi at-tasbih wa at-taqdis wa hadithi erabika erimu ebigambo nga bisatu naye yagamba nti wa aqidna bil amami mubaliseri ki ngalo fa innahunna mustamtiqati mas'ulat yawm al-qiyamah kubanga Allah tabaraka wa ta'ala agenda kubyatuza bino era byakubuuzibwako ku lunaku lwaki lw'enkomerero so omuntu abala obulaadi nabbi ayigiriza kubazisa biki biseera abamu ku bawuli mbalaba ne batasahala nga Sheikh waffe Ibn Baz ne Sheikh Ibn Uthaymin nga balaba nti omuntu asobola okukakozesa naddala Ibn Uthaymin yagamba nti webiba bimubuuzaabuuza birwa bino nga balaba nti
bimubuzaabuza bongo tebijjaamu bulungi asobola okukwata akati akalaagi oba tusigala tuga nti kigambo kyabwe bakyogera naye khayra lhadi huda muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam obulungamya okulungi oba obulungamu obulungi bwe bulungamu bwa nabbi waffe muhammad alaihi salatu wassalam. Fadal. Agambibwa ati nti I'm a Muslim and I was born a Muslim, and the challenge is my husband is not a Muslim, but he names his children with Muslim names and never rejects me to believe in my religion. What should I do about it? Akati ono musiramu naye bawe simu bazaala abaana bo batuma amannya ga kiki si isiraamu ekimugaana kubeera musiraamu era yaabwe yagaliramu mukyala gwe gamba bbawo wasiramuke bw'agaana okusiramuka mwawukane gamba bbawo akole ki bw'agaana okusiramuka mukole ki mwawukane. Owekitiibwa Allah yatulaga mu Qur'ani omusajja atali musiraamu tali halaali eri omukyalo muki siraamu. Nkiddamu ate nga ntegeeza kino gamba bbawo asiramuke bw'aba agambye okusiramuka amateeka g'eddiini bw'obanga ddala Allah omwagala mwawukane n'omusajja oyo. Yagamba owekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala ku bakyala abasiraamu awamu n'okubeera nga waliwo obukwakkulizo obuyitirivu mu Hudaybiya Treaty, abakyala ne basenguka ne bava e Makka nga bavudduse ku babba baabwe abakaafu ne bajja basenguka e Madiina. Allah n'agamba nabbi we gamba ti ya ayyuha nabiy idha jaaka almu'minaatu muhajirat, singa bakujjidde abakyala nga basenguse nga bakyala abo baki basenguse bavudde eri Makka, yagamba famtahinuhunna bagezise nakati fa in alimtumuhunna mu'minat ko kikakasa nti baki bakyala bakkiriza basiramuse fala tarji'uhunna ila al-kuffar tebaddayo wabaki okwokuziiza okusooka tebaddayo wabakaafu babbaba. Allah naga nti lahunna hillu lahum, abo bakyala ababasenguze nga bamaze okukkiriza obusiraamu tebabeerangako halaali eri abasajja abakaafu bali gye bavudde yadde nga baali babbaba. wala hum yahilluuna lahunna, n'abasajja bali abakaafu tebali halaali eri abakyala bano abaki abasiraamu. Tugamba tute baganda bange mwannyinaze mubanga mu mutima gwo mulimu okutya Allah ojjukira olunaku lw'ogenda okusinkana Allah ng'akubuuza ku aya yeeyo oba ku tteeka lyo liri mu Qur'an eriziyiza omukyalo omusiraamu okufumbirwa omusajja omuki omukaafu. Barakallahu fihi. Olw'obudde nooza bakkiriza kusobola mu kimu agandikya mu bushiriku okuma akabaani mu nyumba y'obusiraamu. Kiri mu bushiriku okuma akabaani mu nyumba y'obusiraamu. Akabaani masanda gali awo masanda ga muti gatera okubeera mu miwafu ne waliwo na gino emiti gye pine, very good, n'emiti emirala amasanda gaayo gatera okuvaamu akawoowo obw'enjawulo. Abamu bakolamu wudi, abandi bakolamu ebirala biki bingi. Akabaani ako kalina emigaso miyitirivu nnyo era emigaso gyayo bwe bakaleeta kati nga wano oyinza okulaba nga ensi ezaali baddewo zisobola okukola ki okugenda. Era bajjajja baffe edda waliwo emikolo tewaliwo mikolo bo bakateekanga muki bakateekanga mu mayumba gaabwe kasobole okubeera nga bo bagamba nti kagoba shayatin. Kirabika tajiriba bakigezaako sikimanyi naye bo bagamba nti kagoba ki kagoba sitaani. Ekyo nga kiwedde bwe nkateeka mu nnyumba obuteesi bw'entyo mu ngeri eyo ebeera shiriki la si shiriki. Naye waliwo omuze gwe tukola omuze ogwo abasiraamu abasinga obungi naddala mu Uganda mu Kenya tugukola ki gukola
wabeerawo omukolo nga gwa dduwa nga tuleeta akabaani ako era we kaba tekaliwo tetukola ki tetusoma dduwa tetumukomaawo kaleeta kateekawo ne tukwata akabaani ako ne kabeera nga transport atwala ebigambo byaffe wani kabeera nga tawassulu kayisaamu nga wasiila etwala ebigambo wani era ogenda owulira nga ajja teryaga nti bampeereza akaki akabaani nkakole ki nga kyategeeza agenda kutuma ebigambo bye nga biyisiriza ku ki basiraamu embeera eyo n'enkola eyo tugyeresereze ddala kikola kya bulabe nabbi muhammadi takiyigirizanga ne basahaba tebakolanga ki nabwekityo si ntegeera y'abasiraamu abaatusookawo abeere abu hanifa abeere imamu malik abeere imamu shafii abeere imamu ahmada bun hambal n'aba baddira mu bigere teyali nkola yaabwe so tukyewale tukiveeko kya mugaso gye tuli okubeera nga tumalirwa edduwa nabbi muhammad gye yasomesa alayhi salatu wassalaamu barakallahu fikum jazakumullahu khair